2022 omwaka guno ogwa COVID bwe tugukuba enkoona ebisirani byonna bigende ngambi bwe tugukuba enkoona byonna biwedde Uganda zuukuka osobola okwerwanirira teriyo kibigiya nkugambye byonna bisoboka bw'oteegayaalira osobola okyusa embeera mwanange Uganda nnulika nkubuulire mwanange Uganda nzirika nkubuulire ebyo bikunyiga bitono nnyo okukuliza 2021 totemereza tegeereza nkulaga entamuusi ogiraba eyo manvuuli weetegereze manvuuli bbala lyaffe gyekwate nnyo ginywezo ginywegere ebisigadde bireke sikugambye ku byefasa byebikuleese ennyiike ennyo okukutebya kyagulanyi oyo ssentamu omulaba ye Bobi Wine gwe ŋŋamba aliko kati ebiseera bye eby'omu maaso awaniridde yawaniridde essuubi lyo lirimu ye nze munnabuusiro ŋŋambye nti kankubuulire bali abakuubisa mbuto ze basakirira basseru lya mayenje ebinnya ate obutaziika NUP esimbudde ekyo kimanye NUP nkugambye mazzi mawanvu kano keesimbudde siwulira ye yeekwasa ŋŋambye Uganda mwenna bannayuganda bwe tuteerwaneko entubiro etumize nate.